Yes, mbaniza kade kano mwasibye mutya muri mutya ngena kusaba o subscribing atonyegene kale bagitafa Adi TV jimbane updates ndavaliyo munange mbera ya repeat bina kubanga bitirira baby we bambi ejuka baby ya musala nga tanetoka abasinga bigambo bingi ebyawogirwanga basinga abasinga bigambo bingi nye byawogirwanga bagamba repeat wachi yalinyanganye nyonyi ntingali rubuto kitufu repeat yalinyanga nyonyi abasinga bagamba ati repeat nti omwana yamulinyisanga nnyo ennyonyi ng'amanyi abaana boogera bannange bana ati wali wa social media ndozi bana boogera abaana boogera nenga repeat mukazi watu mpaka nakati omwana bakyamukolako nenga jjajja omwana ye yalina okkiriza agamba nti muzzukulu ajja kuterera era nga ne repeat alina okukkiriza okw'amaanyi gye bali abaana oluusi bazaala nga tebanneetuuka sigamba nti wa repeat yekaleka asobola okuba nga azaala omwana atanneetuuka lwakuba oluusi abasinga babikuliriza ne babiteekamu nnyo feeling omanyi eri abasinga bataagala repeat omanyi oluusi eri abantu abasinga nga bataagala muntu ng'ate n'okuba nga tamwagala ng'ate nabyo abiteeka ku mwana oyo oba ku bantu be repeat eri abasinga bamukyawa era bangi boogedde ebigambo bingi nnyo naye nga si yasoose olwakuba ndowooza kale serebu kyogere bwe tutyo ndowooza kuba serebu ate eri abamu ku abo abatamwagala olw'ensonga nti abasinga bagamba nti ebintu byakola nga ali buto tebyali birungi nti wayinza okuba nti waliwoko n'abaamuloga bajjabe olw'ensonga nti Bindeeba alina abakyala bangi nnyo nti bayinza okuba bawulira obujja repeat ng'azaalidde Bindeeba era bayinza okuba balina kye baakola omwana naye nze nsuubira omwana ajja kukula abakazi bangi nnyo abazaala abaana nga tebanneetuuka bano ne bakula ne bakulira ddala ne bavaamu abaana abajjuvu repeat si asoose okuba nga azaala omwana atanneetuuka mundabe bannya babikuliriza ku mikutu emitimbagano babikuliriza bagamba simanyanga alinnya ennyonyi ate simanyanga alina bajjabe bangi balina kye baamukola nalabako Calvin Kayanja ng'agamba nti repeat kikolwa kye yakola ebikolwa bye yakolanga nti ebyokufulumyanga ebifaananyi bya sikaani yes okufulumya ebifaananyi bya sikaani kiyinza okuba kyali kibi yes kyo kibi naye ye nga ye agamba nti yabikola okugezaako kuba ng'alaga nti bano abaayogeranga ebigambo nga bagamba nti mugumba omanyi ebiseera byamala nga banoonya omwana ne Bindeeba abantu bangi bava nga bakola ki nga bagamba nti repeat mugumba tazaala omanyi omugambo mungi nnyo ogutokomoka ku social media naye nga bambi repeat alina kuba nga aguma internet bwetyo bwebeera bw'obeera serebu oba olina okubisuubira ebyo byonna ate ensobi gye yakola kwe kuteeka ebifaananyi ku social media kubanga abasinga kye beekwasa abasinga bagamba nti ba social media ndozi baamuloga nga bakozesa ebifaananyi ebyo ebya sikaani nti mwe baayita okumuloga ebifaananyi ebyo bye baakozesa mwe baayita okukola kyo kubanga bakola ki bamuloga bambi ne baloga ne kabebi ka mukyala Bindeeba kabebi ka mukyala Precious Remy oba repeat Precious Remy oba repeat abasinga bagamba nti abalogo era abasinga bagamba nti bajja omanyi Bindeeba bagamba nti alina abakyala bangi ne kusaasira yaliko siwe ne kusaasira bamugatako nti mukyala wa Bindeeba abaye baasala omugambo nga bagamba nti balaba Bindeeba ne kusaasira oba Toronto saidi ze Canada ndowooza mbu baabalaba ebigambo bizze bitwendinga nnyo ebbanga eriise emabega bigambo bingi nnyo ebyogeddwa nga bagamba nti kusaasi ne Bindeeba nti waliwo ekigenda mu maaso wakati bwobi naye ng'ate ekisinga okuba nga kinneewuunyisa kusaasira yavaayo dde wa Sserugga oba nedda we nasinganga okutabulirwa awo we nasinga okuba nga ntabulirwa kubanga sinali manyi nti kusaasira munne waani wa Sserugga naye ate kasita bagamba nti ate kusaasira ate simanyanga ne Bindeeba ate netabula nengamba awo ne Bindeeba nengamba ki kigenda mu maaso ne bintabula byantabulira ddala naye nga ngenda kusaba subscribing onyigene kale bagitafa Adi TV kibane updates ezinavaayo
ninga mwongere kubanga musabira baby kwa rape aso kubanga bampi akula abasawo bakola ki bakola kyona kye basobola okubanga omwana wakola ki omwana ono okubanga akula yes omwana ono okubanga avaamu omwana naye nga mbagambi nti rape si aso kubanga azaala ndoza mwena mukimanyi banna era nze bana abasinga mbeewuunya okubanga bakuliize n'ensonga abasinga beekwasa bifaananyi ebyagundi ebya sikaani okubanga yabitimba ku social media abasinga kyebeekwasa naye nga Mukama Katonda yekka yesinga okubanga amanya kubanga si buli omuntu azaala omwana atanneetuuka atimba bifaananyi ku social media abasinga bagamba rape amalo gaali gaaki ag'okutimba ebifaananyi ku social media ebya sikaani naye nga rape yagamba nti yateekayo ebifaananyi ogezaako okubanga balaga bali abamwogeriranga abalaga nti bannange siri mugumba agezaako okubanga balaga kubanga bangi abaayogera ebigambo bingi ebyayogera bisibe nga rape n'ebindeeba banoonya omwana mugambo mungi ogwatokomoka ebigambo bingi ebyayogerwa bigambo bingi ebyayogerwa bingi nnyo nga bw'okiwulira naye nga ensonga yeeyo ensi yo bwetyo subscribe atonyige hanekale mbagala nnyo era mbagamba nti bambi muli b'amaanyi nnyo okubanga munfollowinga updates zomba nazo each and every single day gwekikakatako kiri kimu kyokka ku subscribinga onyige hanekale bagita Faadi TV UGRP alina okubanga aguma talina okubanga bana bamuteeka ku pressure ba social media news kubanga amaziga gakyagakaaba yali badde tabifaako nnyo kubanga buli wana bawa focus ajja kukulukusanga amaziga kubanga kitaga nti maama endo zambi yagezaako okubanga amugumya mumbeera esinga bana abantu bw'otabagumira oyinza okukaaba amaziga bulina kubanga lwepinjukira akolako press conference ng'akaaba yes naye bano bo watina bawapupwe focus subscribe atonyige ne kale